Festival. Kume bili kumenena. Kumye wana te. Akulie mirimu chibuga Kampala Gen Farm System akula kasi zange enteekateeka zonna we ziwedde. So kutekeke ekivvulu ky'abanna Kampala. Ekya Kampala State Festival ekigenda okubeera nga 5 omwezi ogujja. Buli kitongole kyonna kyonna ekikola ku security mu Uganda n'ebyebweru tuli nabyo. Kuchas Festival bantu kakasiza already bali ku ground. Bino musabi ogeredde mu lukungaana olwategekedde ku kitebe kya KCCA olwetabiddwamu abavujjizi b'omukolo guno abasoba 15 olugendereddwamu okwongera okwetegekera obulungi ekivvulu kino ekyesungiddwa bannakampala n'emiriraano. Ky'oyagala kyonna ky'okiyita naye nga tugenda kuwaamu abantu b'e Kampala embaga gye bayita Ssemabaga nga 5 Kigenda kusinga kubiwaddewo olw'omuwendo gw'abantu n'ebisanyusa ebyongeddwamu okusobesa abantu okuyinika obulungi. Tugenda kubeera ne stages mukaaga tulina stage emu fena etwenyigaawo naye ka tugenda kubeera ne stages mukaaga tusobole okuba nti buli muntu waajja w'anaalaga. Yakulira kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde Famire Robert Kabushenga akakasiza ng'ekivvulu kino kigenda okuweerezebwa obutereevu ku mikutu gya Vision Group gyonna omuli ne Bukedde TV. Kituwaliriza okukiteekamu amaanyi. We bukulembeze bunga Jennifer ebintu byokolende Kampala bingi era ku lunaku olwo tobako mulimu gwonna gwokola otula butuuzi ekyokubiri kyensaba abakesisiye tukkirize olunaku olwo tulete kamera zaffe abantu baffe babeereeyo mu byalo baagala okumanya ki ekifa mu kibuga tubateereko ku TV abali emityana abali ekabaale Arua Una bakumanyi ne mmalwaliro bonna nabo balabe kiki ekiriwa e Kampala kulu olunaku tulye tukolera bwereere abalabi baffe balabe ku TV aba radio tubaapdatinge mu ngeri yemu abayimbi ne bannakatemba okubadde Jose Kamilioni Cindy Irene Ntale Judith Babirye Kapale n'abalala bakakasiza nga bamaze okugogola amaloboozi era nga bano batuwaddemu akapera je tusanyuke ne Kampala abayongera okubeera clean. Boda boda mutagende itambuleo omwampeke jobera jembera obudebu wede yo linda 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 koho katika milioni ya megomba gamba mani komedi mulungi nnyo kunkanya nyezo ngokuze akasebo kumatama ogero kwangoze omutumya 17 so kati fetugenda kuchia kwa fresh ngobongo Habat Kavuma Yakusaki degree on Bukedde TV 1. Kampala City Festival 2018 ngenakuzo mazi 5 gwe 10.